Ki bwe nja okubanga mu mansoni yange? Hmm? Uncle Ken gy'ajja okunzimbira nga nize n'abakyala w'olubiri lwange. Nja kutyamanga nti ezira byakubawo mbu ate ebigere bibe wansi nga lwaki bityama wansi iye nga lwaki nina ku itaka birina kuba wano negazaanya nafuna kokunwa hmm? era neno esaamu nga anti bwatera akola nga ati ah, ah, naye gagaba nange nayigirwa buki kasooke nenkoleku ankokeni wanayigira gamboneka bulungi nendagaanye malayika akuba kyayi nono nono gwena gwena ayi buno obuntu oba babukozesa batya nga bwakalaanyingi enda n'ebyule bulungi aha kano akamyufu kalijja kunkolera Ajja okuyida ng'abona omumalayika omuzungu. Banana nayigaga nga ndi kakazi kalungi. Ah, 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 omwana w'omusoga nze bana. Kituufu Uncle Ken wama yankoba ati ng'oli mulungi. Nga kiyidde ayi bitinkakayisa ndi kakazi kalungi. Ah, ah. Buno nabona anti ng'abuta ku munwa. Bulijo ndi mulungi nga ki wangi maama ate gwe munnange nyoko yakuwa emmeeza n'ojja nayo nga lwaki oba totuula n'owanika amagulu hmm? Nayiga owulira wakuze nnyo owafuuse na nnyinimu oba nsaba kukusonyiwa ah, ndekamu ate nze nkusonyiwe gwe nannyinimu wenna wuuyo ebyokwekolako olina byabaaba naye n'amala akusanga mhm. Nze genda ondeetera juisi otwale n'ebizibyo n'ebizibyo bitwale kwata genda n'ebizibyo maama atudde amagulu awanise ku mmeeza ffe bye tutakola ye byakola n'akwata n'awanikako kuli eri yenna yenna n'okwekolako ne yeekolako embwa zeewa eddembe omunaku alabye amagulu awanise eri ebyo ataddewo n'ebyokunywa ali mu kunywa naye banange ate banange abaavu bajooga abaavu tebajooze woowe mhm. Ani oyo? Abendo. Jangu yingira. Oli wano mu masako onyirira bunyirizi. Kulikayo. Nvuddeyo gyebaleko. Kale naawe gyebale. Kale. Ng'onyumye. Nze mba nina okugamba nti ng'olabika bulabi. Nze ekyo nkimanyi. Naye ate kati era naawe toli. Walayi olabika bulungi. Webale kusiima. Senga gyali? Gyali. Yalwala birubyamira bimuli bubi mukazi wattu ali eyo. Lubyamira? Lubyamira. Naye nange muyina endwadde ng'alabye. Tobiwulirangako ky'ogamba. Nze nange yangambye mbu lubyamira yamuluma. Kati gwe olaba nga, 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 nga tuvudde ku bya lubyamira. Ensonga eyakuyisiza wano ngimanyi? Okimanyi nti nno namukosa ali wano. Namukosa ali wano. Akolawo ki? Mami yagamba nti yagenda mu ba boyfriend. Teyagenda mu ba boyfriend, namukosa ali wano baaba yamuwamba. Twala eri naawe, yamuwamba. Baaba yamuwamba. Ali eyo yamuggalira. Okitegeera? Ky'oba omanyi yamuwunza yenna yenna n'amuzoliya n'afuuka zonto. Yazoliga kyoba omanya zonto awedde emirimu. Kati kambuuze yamuwambira ki nsonga ki? Kati nze ebyo munnange tujja byogerako edda tombuuza. Aba mu firimu. Kyoba omanya Yamuwamba era ali wano, era nkuyise tunoonye engeri gye tusobola omuseevingamu omujja wano eno. Gulawo tawe tukubira ku mami. Maama muveeko, tomukubira naawe. Kati omukubira omugambe ki? Gwomanyi nti n'oyo omwana muto alina abeewaabwe. Anti era okitegedde, bwe tugenda mukubira ssenga agenda kukubira baaba ng'ayagala mubuuza. Okimanyi ekyo? Aleetere baaba okukomawo alabe. Nze ndaba obuzibu bw'amaanyi. Kankubuulire, tulina okunoonya engeri ne tumujja wano eno. Kati tumutwalewa? Kati kyogamba naawe obuuza tumutwalawo, olina ky'otamanyi? Nze simanyi kati tumutwalewa naye oba olaba. Kati tumuko Ye kati babawo bw'anaamanya nti bya Bakuleetere ki? planning mazzi plasina n'appetite yaago. Kankubuulire, tulina okunoonya engeri n'ava wano eno. Ate olaba ono omwana, ono omuwala yateekwa okuba nga ye bamwesiga, bamulekera ne ku bisumuluzo olumu. Ate kyemmanyi atwalayo ne ku mmere, ebyokunywa ng'ebyo. Kwegamba musibe. Oli Zolo talina kyamanyi. Omanyi Zolo, omanyi Zolo si mulalu, naye Zolo. Sibitegedde bulungi. Jangu otuule wano. Sooka olindeko. Naawe yatuuka waawo okutuuka owamba omuntu. Anti Nisha alina gwe yawambye? Yawambye omuwala, omuwala gwe bayita Namukosa. Namukosa wange? Namukose wuwo? Namukosa ekigwoliko. Namukosa abadde akolera wa ssenga, yajja wano eno n'amuwamba, era gy'ali eyo mu kisenge eyo. Namukosa ali muno? Mwali. Aliwa? Nange kinkanze. Nga Kinkangidde ddala. Gyali. Olina ebisumuluzo? Yakulekedde ebisumuluzo? Tiyabindekedde. Gyali eyo mu kisenge. Kyogamba bulijjo tomutwalirangako byakulya, tomutwalirangako byakunywa? Ono akuzannyira ku mutwe. Mulaba. Timubonangako, kiri kulimba obona. Mujja kwogera. Anti kati lindako. Waba ng'ali naye. Kati bw'oba nga tomubonanga, omukozi wa kati mami. Kiri bwe kiti, ky'oba omanya mwali, era bw'oba omanyi nti no tobimanyiiko, olina okuyiiya engeri gy'osigazaamu ekisumuluzo tumutaase tumugje wano eno. Bwe kiba nga si ekyo, agenda kufiira wano. Namukose wange bulidde omukubira amasimu nga tigakabitamu, namunoonyako nga timubona. Ate bw'oyogera ekyo, bulindo anti antumanga emmere sowaani ningi, nakobayi anti emmere ey'embitirivu ekyo agitwalawa? Ng'ogitwala mu kisenge kye? Tandikiriza kuyingirayo. Agintuma butume n'agimuwa mu kakuubo. Kati olwo Yayingira. yamuggalira mu kisenge kye. Mukkirize Gyali. mugaana ali mu kisenge. Kati olina okuyiiya amagezi nanti kati tuli mu ddiiro, okitegeera? Ompulira bulungi? Oli wano oli mu kwewuunya onsobedde. Namukose yayiza gwaki? Kati nno lindako, kati gwe ekyo tuyagala kumanya, okitegeera? Ojja kitegeera kye yazza. Kati kye tulina okukola, olina okuyiiya engeri gy'omubbako ebisumuluzo, eh? Tugulewo tumugyewo wano. Mukwano gwo? Ino ino ali oti muganda wange. Mukwano gwo nnyo, eh? Muganda wo? Mukwano gwange, aye tulinga Aha. bambaluga. Kati tulina okunoonya engeri oyo muganda wo tumugyewo, tumufulumye wano. Naye tolina kwogera. Tisobola. Igwe. Tisobola kukigemagana niina mukosi, tisobola akobera muntu yena yena kuba anenda zeena aveeyo. Gyali mulungi naye mulwadde lwadde. Wenyaba, okola kyawo, okola kyawo nekalabe wekatemereza obuuso obukalinganga obwadde olawo olina okutuula. Onziramu. Muli mutya? Nvuddeyo. Bannaye, nze simanyi nakumanya kuba kyembaddeko bana kati kyendiko Oli musanyu, oli musanyufu. Love ebyange banks byatereera, tewakyaliwo okuŋŋamba nti ki. Nkwagaliza. Nkwagaliza. Nawe wali okisabira? Nali nkikwagaliza. Bannange, ebyange byaterera. Omusajja mulina mu ttaano, omusajja mulina mu kifuba kyange kiti. Kale nga nasabanga, nensaba, nensaba, neŋŋamba mubansiibeko. Ng'osiibira, oyagasiibira. Anjaga mubeera nange tewamukolako. Bannange, nze oyasama ki? Tewamutereza. Oyasama ki? Ojja kuba eri ng'olowooza kulikayo. Bwe muba nga temuli basanyufu, binkwatirako. Lino ssanyu lyange. Nze sigenda kukola kintu kyonna nti mbasanyuse. Nina sooka kwesanyusa. Balala muba mwagadde okusanyuka ne musanyuka, muba temwagala mubireke. Kiri nti nisha musanyufu. Ola kituufu, buli omu alina kusooka Yes. before okusanyusa omulala. Kitegeera. Kati gwe kyewakola kyekikusanyusa kiri ekyo. Wabula lekerawo okwasama, okitegeera? Lekerawo okwasama. Naggaana okundamu okunsimbirako obwo obunnya obukulinganga obuti bw'amannyo. Bannaye, Jamushidi wamma sweet, kankunyumize. Okimanyi ndabikira ali tofunanko ku love ng'eya Iye, bane baby ansitudde nenseka nenga ee. Nga tobifunangako. Iye banenge, baby ansitudde anti kati obwedda ndi waka naye nga nebowa. Kati nankwena nanga, "Hello baby." Mugamba, "Wanje bobo." Nangamba, "Okola ki?" Mugamba, "Baby, tewali, just ndi wano nembowa." Nangamba, "Omanyi njagala kutwalako ku kakofi." Nengamba, "Baby, okakasa?" Era nyambadde mangu mangu. Era nyambadde mangu mangu nga ngenda musanga. Kati ekyalo bitabimanyi wamma, eh? Ayasama bwasami naye talina kyebayi, tamanyi ki kyebayitala. Mukwano tanazuula mukwano, nze mulaba akyalina mwana. Kati nze omukwano gwendimu, omanyi bino ebisusunku byenjuki omuvaamu anyi. Bannaye, kati ndabira ddala nga omukwano gukulukuta bukulukusi. Naye genda mpola, takulalula. Bagamba nti no love weesukka era lusuubu. Oli omwana tasobola kundalula nakati. Omanyi wa gye tuva? Ewa. Omene bade yantuteko kakofi, kyokka gye mbadde sisuubira. Ka evening. Yes. Nanga, "Baby, oliwa?" Nanga, "Baby, ndi wano bimbo." Nangamba, "No honey, come, tugenda ku kakofi." Nengamba, "Oh, wategedde otya?" Aleba nejja mushi. Anti akwagala. By the way, buli omu bw'aba ayagala munne aba alina omulaga essanyu. Kyo kituufu. Naye nze simanyi lwaki Sharon wenjogera kwe ku bintu by'omwami wange, yenna alina engeri gy'akyusaamu face, alina engeri Anti olaba, gy'ayogeramu musonyiwe, ebigambo gambo. Musonyiwe, ayika bambi, naye alina kyalaakinga. Nze sikwima bansi muli ŋŋamba, era singa tabadde sister wange, muli osobola okufunamu endowooza nogaa nti oba omwami wange amwegomba, kuba mwami wange mwami mulungi, mwami mulungi, body yeeyo, buli kimu ekiri kujja mushidi kiri tick. Ye mulungi bambi, walonda bulungi. Omwami Bale wange. ne muzaala ekyana. Oba kisaafaanana kitya? Naye kale nze kale nga nze mbadde njagala nsooke kumuzalya baana balongo. Bannange. Yes, ekimu kibeere nga kimufaanana, ekyo nga kibeere kifaanana nze, ekyo kyokka kinjagala. Naye kati ye kale tanaba kusalawo kwagala kuzaala, ate sisobola kumuforcinga kolaki. Yes, so kati muleka, saagala kumunyiiza. Wanasawo nti, "Baby, leero twagala baana tufuuke mummy ne daddy," nze nja kukikola, ne wanaba tanaba kusalawo. Kimanyi era osobola omuzaalira kuba omwagala. Kozi nga kigambye bugaanyi. Nja mushidi. Banaye, nze simanyi, ngamba n'okugamba, bannange, singa Pulezidenti Museveni lino eggwanga alituwaamu nze nejja mushidi. Bannange, simanyi, netugenda netugamba, "Naye sebo, sebo Ssaabasajja Kabaka," nti abasebo munnange naffe tuwemu mu Buganda, nga nja mushidi ali bali ye king nga nze Simanyi queen. Love eralula, nsikulangako ng'oli bw'oti. Ndi mu love. Nze nagambye love ekulukuta bukulukusi, nga king ali wali, queen ali wali. Bannange, byebyo nno. Naye nga bakwadde ku kyokulya, ekyokunywa? Nde banna bandi wano tubadde kale tunyumyanyumyamu okwo wano. Nange osanze bayidayo naakatuuka, ndowooza dakika nga 30. Nayigaga wakuno neyetyebeka mu ntebe n'atagenda mu kiyungu. Kukola mirimu gye gy'alina kukola gy'amuleeta. Kale nja kulaba ekyokukola. Kanzije. Naye ng'obadde onyumye. Thank you. Nze mbadde manyi naka Valentine leero ngenda okujjukira so si. Kale ate no bukyali bukakyali ntandikwa. Baby yaleeta bungi. Ane mpa nakikyayi kyasama. Oyinza otya owamba omwana wa munno ddala? Omwana omuto atannaba na kulya ku bintu biwera oba ofunako obanga omukadde kuba aba ye alina by'alidderiddeko. Naye omwana omuto waatyo myaka 15, 16. Mpulira mukyayi, bane mpulira mukyayi wedda neeyogeza mmanya nnyumye. Alina kuloga bulozi era kirabika kubanga era omuntu bw'oba nga weemalira tolina kumala kuloga. Ensi eno gy'etutwala simanyi na kumanya. Nali mmanyi alina alimu ku magezi. Kyokka mami adda eri n'amwewagisa nina muwala wange, nina muwala wange kumbe temuli makulu. Bane kino kyakoze ndiddamu ne mwagala. Siriddamu mwagala. Agenze? Mama ng'obadde omuwagira bulala. Naye ng'olowooza ndi muserious nina okwogera. N'ekyo kyakoze omwana kikyamu nnyo. Okitegeera. Kati Yes, omuntu weeyagaliza naye ate waliwo abasukka. Okitegeera. Ate n'okuwuliriza tawuliriza nno. Nkimanyi era tawuliriza. Kati mbadde njagala tuyite oli omuwala. Agende afune engeri gy'amuggyako ekisumuluzo. Naye anaakimuggyako ati? Alina okuyiiya amagezi oli muntu mukulu. Yeegendeseko yeetwaliseeyo ng'akantu oba agende abeeko by'alongoosa. Aha, bwe bityo. Ndowooza biri mu kasawo k'abadde nako. Simanyi oli alina okuyiiya engeri gy'abifunamu. Kubanga kati nze olaba. Naye n'amukwata ng'akebera mu nsawo ye. Mmanyi kiyinza obeerawo. Toyogera bw'otyo onoomukwatisa naawe. Akyogera si yakireeta naye just kale mbadde njogerako bwogezi. Mpulira ntidde. Naye tube bagumu. Beera awo kansooke mpite oli omuwala. Kati ky'ogenda okukola ogendagenda omukonkone oyingire weefuule alongoosa ng'ali mu kukubako akasawo k'enfuufu. Akasawo? Naye kati tebiri mu kasawo, kati biri mu luggi. Akageri kagguddewo kati biri mu luggi. Ogende weefuule akuggulirawo naye weefuule alongoosa awo gye ebisumuluzo. Mukwano gwo toyagala aveeyo? Njagala. Kati bw'aba nga mukwano gwo naawe olina otuyamba ne tugira. Tulina ottaasa omwana kubanga omwana akyali muto. Naye alina maama we ne taata we. Yajja kukola ewaabwe bamulinze. Naye kati anti bw'asanga. Gyali Gwe yeebase. omutima gumu. Olaba obeeramu emitima ebiri bagamba nti no tebikola. Toyogera bw'otyo birina okukola. Abeere mugumu agende. Just abyefuule ng'alongoosa nga bw'aggyamu ekisumuluzo. Kyemmanyi alabika yeebase namwe awummudde. Kubeera mugumu osoobe Bw'akugulirawo, bw'omukonkona n'akugulirawo, okiggyemu okiteeke mu ofune engeri gy'okikwekamu ojje nakyo. Kaleega. Ee, mu kaleega, then ojje nakyo. Kale. Eh.